obutaswala obuli mbasajja bano omukulu Bajjo Promotions, omukulu Bajjo Events n'omukulu AbiteX Musinguzi abangi gwe tumanyinga AbiteX Promotions onako olwaleero bwe bategedde nti President w'eggwanga ali mu ggwanga ate munnange babukezezza nkokola ne bagenda bamusaleko wali ku ofiisi ze e Kamwokya naye nga bano lwaki baabagende wa President nga waliwo ka odi akafulumye akamu akentiisa ennyo ng'omukulu Bajjo ono yaweewa million 8.5 okulwanyisa Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine mbwera abadde ne mission nene ey'okutta Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine nga zino nno sente zamuweebwa mu State House ne ate sente endala ne zimuweebwa omukulu Salimu Saleh we bagenda eggulu ndowooza ffenna tujjukira bulungi emivuyo y'omukulu Bajjo ono gye yakola n'enti obula gye yatewulangamu Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine bannange ffenna tubijjukira lwako bannayuganda twefula abeerabira amangu nenga buno obusajja si bwangu obusajja bano babi Bajjo sente zonna zonna emmiliyoni 8.5 ze bakuwa okulwanyisa Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine era n'owanika bulungi omukono ng'ogamba ensobola omuwa obutwa nga lwaki oba otta pulezidenti waffe kale bambi akatambi kano kaneewuunyisizza nnyo ate wano mbadde simanyi nti Bajjo atuukawo kubanga Bajjo yasooka n'atulimbalimba nti ye yajja kulwanirira muntu wa wansi n'ate kitujje enviiri ku mutwe era kitwetedde obweraliikirivu bungi nga munnange ono yali mukuma okupango n'ogwokuwa Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine obutwa n'obutwa bwennyini obwaggibwa mu North Korea recentlawo Bajjo tebannamusasula busazi sente za kubuwa Kyagulanyi Center mu nenga era baali bagenda yali ku mission ey'okuwa Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine obutwa era nga kekana akakwanukwanu kabadde aleeta nga tugambe nti nno Bajjo yakomawo Bajjo biki era ebyo ne byonna bye muwulira avuma pulezidenti we Kaguta Museveni munnanga ali ku mulimu musasule temulowooza nti nno ali ku mmwe obusajja buno bubi simanyi na kumanya mukama oba alituwonya obusajja obwenkwe obujja ne bwefubitika mu bantu ne nga buyina bigendererwa byabwe bulala nnyo kale lwaki muba mukola ebintu ebyo basajja mmwe ng'ate munnange mukimanyi bannayuganda bangi bali mu kaaba tubadde tulaba olutalo lubaddewo nga buli omu abalwanyisa alien skin afuuse alien skin ne nga munnange bano bali ku mulimu musasule ogw'okusuula alien skin weewaawo kale bwali bwensobi bijja yakula naseera mu olulimi naye tewali muntu alina bukakafu bulaga nti alien skin yali afunye ku sente za yoleka Kaguta Museveni naye bano baafuna sente okulwanyisa Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine ne bajja baagale okusuula omukulu alien skin kali akasajja kemulaba eri akatona ku kamagulu mpanga ku AbiteX kasajja kana Rwanda temukaita kana Uganda abuno obusajja bwa Museveni kuva dda yato ina ky'obwogerako nga yoleka Kaguta Museveni watudde wali mu ntebe nenga munaye twete tumanyi mission zaabwe nenga mission zaabwe zaali mbi mujukire bulungi bwagezaako okutegekera Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine ekivulo ekimu ekyali ekyakyalenga biki naye government mbu nebulemesa naye yonna kaali kabati era bakafunamu sente mpitirivu nnyo nnyini ddala naye nga Bajjo mwawulidde audio eyafulumye bannange yawuniikiriza bangi emitwe n'emitima gyaffe okubanga gyasigadde mu nnyike ey'amaanyi olw'okuba nti tubadde ate amudde mitugamba oba bino bifu ne munanga Omuganda affe Kalifa aganaga yajjeyo amazima n'agamba nti ono agulira ne TV sanyuka okulaba ng'asuula omunne alien skin eyakajja bambi wano jojuzi alien skin wetumulabye ng'ajja okutandika okuyimba kunaffe n'ekyo atewunyisizza ate ebigambo byabadde bivaayo nga byabadde birala nnyo kyagala negateko tuwulirize odi eno bulungi nnyo ng'omukulu Bajjo ono ate munnange agenda mu maaso n'okulaba nga yakkiriza konfaminga nga weyabeewa miliyoni 8.5 okusanyawo Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine era ng'ono ne mission y'okumuwa obutwa munnange yali amaze okugyetuma naye ng'ofaaki n'ensi kisajja ggwe weno yakuwa n'okuwa kyokoli eno oli mu kulimbalimba abantu Museveni yampa milioni 8.5 sina kye mubanja mubanja wajia kata tukula babwe ya wate gweno ya kuwa no kuwa chokoli eno limu kulimba limba bantu mbolinyo kubube wanyi na muba na enzi ya sasa ifura nga gwe mbade nkukamba bakuwa zaaji anti bazi kuulwa ni kubube wanyi lekaze ya lianjo gere anti kwa yogera biyachi soka kaba mpane kati anti mbuba wali ya lekera ukwe fulambo ato ya gara nyo kubube wanyi Museveni yampa sente na enzi ya mpule na enzi ya nyo nende ya neza pa promoter ze sizo ano kwefula mbu banjagale musimanyi sale na bye sio nechi manyi atani agala kuba mwagale ze byenjogera byonna bifu
Buli omu akimanyi nagenda nesaba bya kusoma. Sasa wa motoka sasa wazakulya. Nze nasaba bwongo genda funa bwongo. Mubekaga amagezi ngalete nga wene bageto YouTube ange abalala. Bwe tubatogera kalifa. Bwe tubatogera uuliriza ngo butuna kunyonyola manya kunyonyola chintu kya sponsor. Nkunyonyola chivuri cha kabata ngenze. Agenda. Ngenze sawa zino njaka kasajja babata. Njaka kasajja agenda. Wata kategeera kasa mabwasa kogera bina Bajjo nkidda mugwata tegeera oli mukulimba limba kati osaze nze ndino sigenda kanike furanya kasi osaze akasaje ngwanguli oyina magezi gabo oli mukulimba kazi wonti badde akasaje kalika kambu oli ndebe kalu nyo tegeera kasule bana maulire bankube oyina magezi gabo oli kasi nyo oyina magezi gabo oli kasi kodda mna kogera mu bantu yenza abantu babusiza mbaka nkayabe ne kawa respect kali mukufuruta ntawuliriza banenga bogera tulinga bachijo mbadde Bajjo mtu amukuru Bajjo nze chovala ebisaje binene byanta mamutu yanirira amabina atasigo msilamu kota wago sambula wina bya kuunye mabega wena wena weno yogero yasamirira Bajjo o yasamirira nyo agendo tawaze kuna katulanga kaja kinene weno tabulo kati wena matako gakutu yaniride nekafunya rufes nekasa mone kadego obumwa goeta kana funa kusuru kwe goeta kana kusuru walia chokoli wano limu kulimba limbo kuma kuma abantu nze zambie yes nagenda yo neche nasaba nasaba chali chitu yamba fenane bageto yutu nasaba genda kusoma kuna magezi kupuka sound engineer nyambe maimbi manange kubanga ndi songwriter chokola banakatini na studio wandikachi mbandi se nyimba abantu zibazi ni deko zani zinakuka kubenda limba limba nsi right owe wandi kila nova wakabi tuweka kuba waka tuweka kubanga alia nasipo wandi kila nevibuwa fuka alia nisikino ni songwriter ni nge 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 naze wandi kila nesudio ino njirimu yange peri kajibanja omutava hiti ne fresh kid yakulema ku promoting asali zinachuka kwa ziwandika obaje jawo ya ziwandika ina no mpego kusobola uwandika kado wandika ruyi kusegera uri obulimba limba abantu nze gambe nagende wa musavi neche na musaba na musaba kuna magezi nali sobola musabe moto kana nali sobola musaba sente ngagwe oli mukulimba limba abantu bawe machinge uwo si uwo wa mujasi yakuwa muhisize we chintu cho gwe Bajjo ina sente sobola gura okukoti mbimanyi oli mukulimba limba abantu mbo sende toli na stilio bakoze sabo koze toli mukulimba limba abantu mbu ne wawo si wawo lero njogedda amazima mbimanyi kewana kogera kino tikatusanze kuti nino kwewana kubanga Allah yampa nino kwewana nemanyi Anyebe zwa studio yako yeme kola ngatusaba kujja mu hit sidika kwato inabyo wandi studio yange yino nabana baba nabavubu kabali mukola abana bero baga babo anyaba manya nabuva mu hit chi katonda jja pamanyanga yagadde mbayo ezaja mbakulide wero luji baba no bonaba neba za naye gwe industry to inacho jikoledda bayimbi muli amubali chokato ebaga no kuba abayimbi bebe yogera ko ebagala byabu ne mwagala mu bavume mu bali gwe eyagena no yasendeza mu 7 okabe wali obukadde runana oyagala chikwanda ba bobi waino yagala ba wabutwa Nadia wabogwe ngala chimu nupu nga waliyo kadoluna ubaku okadoluna na wabule ku munupu nzabwe nagendo sabe cha musabe nagena nenchi sabanga bagenda kumpa magazine ye nyimba ndikolele buli omu wanupu na tali wanupu nekwe walianga kwen we yagalizanga goli wano lina mukulimba abantu mba we machinge uwo si uwo kwa mujasi si uwo Bajjo si uwo limu kulimba limba abantu mbo olina nnyo toyina gwe walina abantu balina musabula gwe balina vuma gwe ne bali kwali ene musajja watu atalina kyali dde oli mugama muyaba ne bobi waine ayitiza bobi waine olugayu wala twale eri twala twale eri nze bwe nagenda yo sasa babyange nasaba bituyamba ne bateri bange ge magezi Bajjo ndi musiramu ne kusiba nsoni okufumembi omanyi bagamba efitina ambi nyo neswala bulwadde efitina kaduminal kafuli esinga n'omusi
Fitina mbi nyo ensalwa buwadde fitina alkhadili alkhadili esinga nomusi tugena musoro kuina ko fitina ji oyina era gwaholi oli mutemu kubango oli mensalwa ne fitina otaba geto yuti ne bitone nga we kwa Bobi Wine musajja watu afuna musangeri Allah mbuno gwe Bobi Wine bwe nakuwa amanyi banno wabasulanga kumbe ye mwa bakoze Bobi Wine ne linyali musajja watu Bobi Wine yafumiza film temuna wana jipromoting ako wadde mu abekura bamwagala instead of promoting the film Bobi Wine ndo jiteka mu sente no sasula sente ku TV ne bagizanya echi oli wanene oli kwali yene oli mu muvuma ovuma abantu wali ya sente ne sente ozilina bobo wagira nnyo lwaki tokwata film Bobi Wine jaba da promotinga notandiko kujipromotinga lwaki tebagiraka ku TV Yacho sasura abantu nebagenda abakiteka nebagenda ku TV babalage boba nga bavuma alieni lwachi te osasure yo TV sanyuka neeraga filimu ya Bobi Wine bobo mwagala nyo lwachi filimu ya Bobi Wine toji postinga ku page yo lwachi sijo belango gamba abantu banange muje mulabe filimu muje mulaba amazima filimu baji postinga batya ku page kitegera bwe njogera amazima ngo gamba mbuba musirise wa musirise filimu baji postinga batya ku page Tetuli wachimu, nze nageno gena mpolitics nga nchimangu, mpolitics opirwa, nenga mazo kwa achieving even chubia njagala mu music. Ochitegera, that's why nchi nze kati mu music, kia agala kuimba na gendebe unyo kustage za mwe, mpandika nyimba. Kalifani ya liyaku ito, ina nyimba chesu kuhisa kubanto, tulita basiru. Bajjo kwa tanteke kaneze je nyimba nyimba yo, wekevela peji yango leo basi imba. Walia milioni runana, kwa kenyini yogede walio runana, chokoli wanolimu limba limba bantu. Mbabantu struggle, mchawe alieni. Wee ya genda ni wa msefini ni wakuwa sende, tuwa genda yo fenanze na saba kusoma. Ompula nazilia nyo nende neza ba promoter ze sizo anokwefula mbu banjagale basimanyi sare nabiye sio neche manyi atani agala kuba mwagale nze byenjogera byonna bifu babantu abali omwati manyi nagenda ne sababu ya kusoma sasa wa moto ka sasa waza kulia nze na sababu wongo genda kuna bwongo mube kaga magezi ngalete nga wene ba geto youtube ange abalala bwe tubatogera kalifa bwe tubatogera uliriza ngo mtu nakunyonyera manya kunyonyera chindu kya ba sponsor nkunyonyera chivuru cha kabata ngenze Agenda. Mbaka unkayame neka wa respect. Kali muku furuta. Nita uliliza batenga bogira. Respect chidyo mpade. Bajjo mtu wa muku. Bajjo nze chofala yavisaje vinene biantama. Mtu ya nilida mabina. Ate sigo msina mkuta wago. Sambula wena biya kuhunye mabega. Wena wena weno yogero ya samirira. Bajjo. O ya samirira nyo. Kwa sivya kwa asama. Agedo utawaze. Kuna katunula anga kwa kuhunye. Wena utakulo katu wena matako kwa kutu ya nilide. Neka funya lufezi. Neka asama neka nego vuma. Goeta gana funa kusuru kwe. Goeta gana kusuru. Walia chokoli wanolimu kulimba limbo kuma kuma abandu. Nzambie. Yes inagenda yo neche nasaba. Nasaba chari chitu yamba fena neba geto yuhut. Nasaba genda kusuma kuna magezi. Kupuka sound engineer nyambiva imbi hanangi. Kupanga ndi songwriter. Chokola banakatini na studio. Wandi kachi. Wandi kachi. Mbani senyimba abantu zibazini dekoza anizi nakuka kubenda limba limba ansi right owe wandi kila noba wakabi tuweka kuba waka tuweka kuba angali ya nasipo wandi kila nevibu wani fuka aliye nisikino nisongo raita naze wandi kila nesutu yino njirimu yange peri kaji banja omutapa hiti
Ne fresh kid yakulema ku promoting asa zinachuka kwa ziwandika obajja wao yaziwandika ina no mpego kusobola uwandika kado wandika ruyiga kuri obulimbalimba abantu nze gambe nagende wa musabi neche namusaba namusaba kuna magezi nali sobola musabe motoka nali sobola musaba sente ngagwe oli mukulimbalimba abantu bawe machinge uwo si uwo wa mujasi yakuwa muisize we chintu chyo gwe bajo ina sente sobola gura okukoti mbimanyi oli mukulimbalimba abantu mbo sende toli na sirio bakoze sabu koze toli mukulimbalimba abantu mbo ne wawo si wawo lero njogedda amazima mbimanyi kewana kogera kino tikatusanze kuti nino kwewana kubanga ama yampa nino kwewana ne manyi Anyembe ziwa studio wako yeme kukona katusawa kujamu hiti sidika kwa hato inabio wandi Studio yange yino nabana babana babubu kaba limukola abana veru waga babu Anyaba manyu babu Anyaba manya babubu amu hiti chii Katunga japa manyanga ya kati Mbayo hiti zaka Mbaku nitewe roluji baba nubo naba neva za naegwe inda suto ina choji kore daba imbi muli amu valye Chokatu wevaka anukuba Awa imbi wewe yogera kwa Ewaka la vya abu Ne mwaka la mbafume mubati Kwe eyagena noja sedeza msebe no kami wali obu kaderu nana Oyaka la chiku pantila sobe wa inu Oyaka la pa wabutua Oyaka la chiku wabutua inu Oyaka la chiku mnupu Nga wali obu kaderu nana Ubaku obu kaderu nana wabule tuku mnupu Nzebo nagendo sabe cha musebe nagena nenchi sabanga bagenda kumpa magezi ye nyimba ndikolele kuli omu wanupu natali wanupu nekwe walianga kwenye wei agali zanga kuli wanolina mkulimba abantu mba we machinge uwo si uwo wa mujasi si uwo Omujasi mkulimba Bajjo si uwo oli mukulimba limba abantu mba olina nnyo toyina gwe walina abantu balina musabula gwe balina vuma gwe ne balikwaliye ne musajja watu atalina kyalidde oli mugama muyakomye bobi waine bayitiza bobi waine olugayu walatwala eri twalatwala eri nze bwe nagendayo sasa babyange nasaba bituyamba ne bateri bange ge magezi Bajjo ndi musiramu ne kusiba ntoni okufumembe omanyi bagamba efitina ambi nyo neswala uwade efitina kumina kakuli esinga no musi efitina kumina efitina ambi nyo enswala uwade efitina kakuli esinga no musi tukena musi kuina kwa fitina eda kwa holi yori mutemu kubango yine enswala wane fitina kote wakitu yuti nevito nenga wekwa sabobi waini msajia watu afuno msangeri Allah mbuno bobi waini wenakuwa amanyi bando wabasuranga kumbe ye mua bakoze sabobi waini neri nyari msajia watu wajiri bobi waini ya kumiza film temuna wana ji promoting lako wa demo wabekula wa mwagala instead of promoting the film mbuno wane mbuno wane ya bobi waini tojiteka musente no sasura sente kutipi nebajizanya Echi? Oli waneno, oli kwali yeno, oli mumuvu mao, vuma abantu, wali ya sende ne sento zirina, bobo wagira nyo, lwachito kwa tafirimu, bobo waini java da promotinga, nota niko kujipromotinga, lwachite wajira kaku TV, lwachito sasura abantu nebagenda, bachiteka nebagenda ku TV, babarage boba nga bavuma alieni, lwachite usasure yo TV sanyuka, neiraga filmu ya bobo waini, bobo mwagala nyo, lwachi filmu ya bobo waini, toji postinga ku page yo, Lwachi sijo berango gamba abantu banange muje mulabe filimu muje mulaba amazima filimu baji postinga badi ako page kitegera bwe njogera amazima ngo gamba mbuba musirise ba musirise filimu baji postinga badi ako page ni ka petuli ba filimu tetuli ba filimu nze nagendo gena politics nganti mangu mu politics opirwa nenga mazo kwa chivinge bintu byenjagala mu music Ochitegera that's why nze kati mu music tsiyagala kuimba na gende byo nyoku stage za mwe mpandika nyimba kali fani ali akuito ina nyimba chezi kuisa ku bantu otuita basiru Bajjo gwa tantege kaneze je nyimba nyimba yo wekebera page yango lo basimba wali ya milioni runana gwa kenyine yogedde wali olunana chokoli wano limu limba limba abantu abantu struggle vitago muchawe alieni we yagenda ni wa msebene ne bakuwa sende twagenda yo finance na saba kusoma Nesunyo yino njirimu yange Aha
ndowooza ebigambo mubiwulidde era mutegedde biki ekiri emabega birwa bino byonna ebibaddewo. Omukulu Bajjo gw'omusimbi yamala ogufuna era mu gufuna ebikola byakola byebyo munnange ebyamutumya, so gwe munnayuganda toba surprise naki Bajjo kyakola ali ku musaala, ali ku musimbi omuyitirivu ate nga gumuweebwa gavumenti y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni, yeteekamu akasente okulaba nga akola bino byonna byakola. Naye nga ffe we tuli era tubataddeko amaaso abiri, tetulina nnyo kyamanje tujja balemesa, musigale nga mukola ebyammwe bye mukola naffe ensi eribalamula kubanga heyo mwagenda mwawulira kolo yammwe. Kiba kirungi nnyo omuntu okuwulira kolo yo, mwamwalaba nga Museveni yabasingira buli kimu era eggwanga lyammwe mwasalawo liteeka mu maaso ga Museveni. Kyetabalinaako buziba tebalinaako tabu, naye ate ffe tetwagala bantu bajja twawukanyawukanya oba abantu abaagala okutuusa ku pulezidenti waffe obulabe bwonna. Awo tufiirawo so Bajjo tukutegedde ne mission zo tuzitegedde era tumanyi ani akutuma era ani agamba okola byokola, naye tetukulinaako buzibu. Gwe sigala maaso n'okola ekyo ekituufu ky'owulira nti kyekiikuli mu bwongoobwo era ekituufu ky'owulira nti oyagala. Bwe ensi eri kujaajinga ate tugambe ekimunnange ng'osalawo okola bw'otyo, swago yaffe mugiriddemu enkwe, naye tetulina kyabbakolera okuggyako obbakwasa Omukama Katonda. Mintu nubienje bitukawo mbulamu bwensi ni tulooza nti bya justi naye ate tumala okuzula mu maasaawo nga ate ababitukulako munnange be baffe abatubeera oluusi ku lusegere, naye munnange bo balowooza nti bye bakola bibayamba oba bibatwala mu maaso. Neffe tusigalawo nga tuyimiridde ate nga tuli bagumu nnyo ku ki ekyonna ekiba kivaayo. Weewaawo olutalo luno si lwa muntu omu, si lwa bantu babiri, lwaffe ffenna nga bannansi. Ate era tujja sigala ng'olutalo luno tulutambula mbuza kulwa Katonda n'ensi yaffe, tetusobola kulemererwa. Temukisuubira wadde n'okirowoozaako nti ffe tugenda kulemererwa. Ekitekigenda kubeerayo, tugenda kusigala nga tutambula, nga tutambuza struggle yaffe, nga tugitwala mu maaso n'abo batuufu abanayagala okutugoberera oba otwegattako. Tetugenda kusika muntu yenna ku mukono, tetugenda kukola ki, naye omulabe waffe yoyo agende wannakyemayira n'afuna omusimbi ajje akyankalanye oba abaako kyakola ku sitago yaffe oba abeeko kyakola ku pulezidenti waffe. Era bwe tukuwuliramu nti olimu elementi eyo munnange, tukutegeererawo ani yakutuma n'ani gw'obadde akolera. Bajjo ne bw'oneeka z'otya, kkiriza nti kyakulya kyakumala, ensi teri kusonyiwa. Buli mulaba agende wayo Kaguta Museveni, tukusuubiza nti ensi tejja kusonyiwa. Bannayuganda obulumi bwe balina, gwe n'okwata emiliyoni 8 ez'omuwi w'omusolo, munnange mbunogenda simanyanga ewa Museveni mbogenda kutta Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine, n'okkiriza n'okukkiriza okuwa Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine obutwa. Bannange kyewuunyisa nnyo, ate bannange mutuleetera ebintu ebyokweralikirira eri eggwanga lyaffe, naye katusigale nga tutambula nga tugenda mu maaso. Tomanya Mukama ali wamu naffe era ajja twaniriza mu mbeera emu oba endala. Ffe tetunaggwamu maanyi, ffe abalwanyi abatuufu era abaagala ensi yaffe okubanga ebaako ekyenjawulo kyetuukako oba eky'amaanyi, oba tubaako ne taffe lyetewa ku nsi yaffe. Tukyagenda mu maaso nga tulwana. Mwe Bajjo mukole ebyammwe namwe bye mukola nga bwe mubyagala, kubanga tewali yakutuma genda wa Museveni, wagendayo oyagala. Naye tukwebaza nnyo olw'okuba nti wali akusente z'omubi w'omusolo Bunnayuganda n'omulekanga tali bulungi.